Mba nakatuuka ejjinja omubbi yampu nakati aba yakatuuka nakato bamukubirawo kaafu wapaba nyingira mu tooyi esooka nga teriko kaggala nyingira mu yokubiri neggalira omwo ngenda owulira abantu baweza ekiro bakutte emiggo ayingidde omwo ayingidde omwo obababano omukuwaba uno. Ku AMR Live kwe tuli oba ku Metani Krabong Live kwe tuli gwe mwana Katonda ali atugoberera. Amannya bampita Metani Krabongo oba Rima Sam. Weewaawo twebaza Mukama abukeesezza. Yeebale nnyo okukukuuma, yeebale nnyo okutukuuma. Ekyo nno kye tumusaba akolere ddala ne kw'abo abalumwa, ensi beeyuzaayuza, abalaba ng'obulamu bugenda. Ffenna tumusabe tubeere balamu era atukuume nga tuli balamu tulabe ku nsi yaffe ddala ng'ejjuddemu abantu abo bulijjo be tuprincinga era tulabe ku bibala by'entuuyo zaffe, tulabe ku nsi ejjuddemu eddembe, okwesiima n'okwagalana era tulabe ku nsi yaffe ng'ezzeemu okuba ku ntikko ya buli kimu mu mbeera z'obuntu ku ntikko ya buli kimu. Nkomyewo n'omukulu akuba eŋŋumi, amaze okukuba omuntu eŋŋumi amugambye nja nakukutta naye ng'omukazi yamukubya va ku omukazi bamuyita batya? Bamuyita kyakwa naye olowooza kati yandindako andaba bulasi mulabe eyo yakwatayo annairaafu oba naye kumbe ah, byali bya kito ensi yatwawula. Sooka osikemuko oti sooka weesembereko wano maaso. Anti nawe ontadde mu byabanene. Bakuleetera akatto. Ontadde mu byabanene. Waliwo n'akatto. Eh, nze ekitebe ate kyontadde muninga ali ku biiki kati nze neerabidde kumbe tuli mu kukola. Ah, omukazi mu luyaye bamuyita ani? Demu. Embojja. Embojja. Eh, kati nze abamunuuna. Sooka oteekewo. Sooka oteewo akatto. Ah, Awo okay. Obadde onsinga n'obuwanvu. Obadde ondabisa. Kakati gwe abamunuuna. Nze abamunuuna kawagi. Omukazi aba embojja. Lwaki bamuyita mbojja? Anti oba olina omubojjogola biki? Abantu beyanjulire. Era nze Jimmy Mulo sikyusa nga linnya. Oba nali nfunye ekirowoozo oba ndikyuse nga naye sikwatayo nkoze bingi. Osobola ogenda ku YouTube okwo nononya nga nkoze ebintu bingi naye nga sikwatayo. Eh. Naye ng'olina wotuka ne bagamba boy wakwatayo. Eh. Eh, Juma ujjukira buli omu ensi agiraba bubwe. Eh. Wabula ne bakulaga nti eh oli ku mulamu wali ojogera ne bagamba wagwa. Naye nga gwe tokwatanga naye oli nagamba wagwa. Naye nga gwe kimanyi tonda kati wala agamba nti topowa ojja kukikuba. Wali nagamba wakikuba dda. Tufudde. Tufudde wakikuba dda. Naye nga naawe omanyi wooli. Kati gwe wewulira. Nkyatambula entambula mpenyera. Yalira ekirungi nkyatambula nkyali ku bbala okwo nseeyeya. Ozze wano nzize noŋŋamba nti aya agenda mu kibuga kukola. Ndino kati era bivaano nogiyisaamu city. Mpozzi mu kibuga okola mu abantu bajjukize. Ndi musuubuzi. Osuubula ki? Nsuubula nokanikamu nno nkanikamu ebyo nemu bya kompyuta ebyo mu kisenya bingi mwana wange metaniki. Okanika kompyuta? Kira kumbega. Nombega Majestic omwo mwonna ngiyisaamu Kampala Road, Zaayi. Abalodi bange omwo mwonna mwebaze ate ne mu kisenya awo mu bigalaji omwo eh, ndi muzibu nnyo. Kati okanika kompyuta kuba nina kompyuta enfu awo. Mbigegenya sibimanyi nnyo naye nga ebyo byennyini ebiganye byensingira ddala okwagala. Si kyosinga okukola? Byonna gwe kyomanyi kivaamu ssente nkikola. Tobanga awo nompisaako sacula. Engula ebimali eh, eh, ebyo simanya eh, ebisipeeya sipeeya. Ebyemmotoka? Ebyemmotoka byonna mbitegeera. N'ebyo waliwo wetugenda eyo. Oyogera tunayogera mulimu gw'okola. Buli kati wakondako bukozi. Nkakonda nti sagala nti bampime nnyo mubeeramu ne bampiima. Eh, anti kati waliwo omuntu asobola okubeera eyo alina emmaali gy'oyagala. Ng'alina ngula bi spare spare. Ebyaki? Ebya kompyuta, spare w'emmotoka, ebi ngula bi scrap. Waya, bifo ebyo bikopa byonna, kuba teratu naye baboyi bange awo mu Kisenyi tuli bangi, tulina ekibiina kyaffe awo, ssebo. Bakiyita batya? Scrap babiyita. Abaana Tekiriyo, kireke. Tekiriyo, naye bakola bu business card, anti nakutiisatiisa, anti tumayo genda mu biduka by'abayindi awo Kampala Road, n'omuwa ka business card. Nga kuliko ki? Simanya webali awo, bakyali bange babikola, nze sirina budde bwabyo. Ka Gwe business tolina? card, ah, sigirina nze business card. Olutuuka nti nga mugamira ngula kino na kino. Kati ogendawo mu loli n'omugamba nze ngula bwe kino ebiti, babeera n'ebimaali mu store, wagamba bibyo mpa mmeka? Nti njagala 20, ko nze nkuwa 10. So diringira byuma ebikadde? Ebyuma ebikadde webityo. Ate entebetebe enkadde biki? Byonna mbigula kasaba nga byuma biki. Ate entebe nga ntebe si? Ntebe enkadde, kopa, keyboard, waliwo ezo board za kompyuta enfu, ezo byonna mbiyingira. Capital kayina? Capital nemba simina guggwa naawe, kati nsobola olemererwa oba olaba era bano abalodi bange awo betekako nti wayi mukusali nteekako omwana omusajja ayagala wano kyabiri, nti kale kankuteekeko, naye olina okuba n'amazima. Bwotaba n'amazima, Kampala ebeekulemye, kuba tubaddewo nga tusurvivinga wetuti. Twakoma wali. Wa wali nga lasita biki erusaze era Kosovo. Engumi. Lasita nali Ali musi ku mbojjaayo. Anti omuye mukulutaasa wano oli yakwata oli nenfuna advantage. N'okuba engumi. Akuba naye nga ate wemugene egendereza, I will kill you, naye nga nali nzisaani. Obala omukwatira omukuba. Mukuba, namukuba. Namukuba nakyali wange oyo Mulushidi yeyamukwata. Mukuba, Alex teyaliiwo. Alex yadda bamunyumiriza nti Ajime yadde omuntu, ate nga ndi wali nalinga nswera nga nkyewera. Nja kumukuba. Obusungu nga bungi. Nga ntiisatiisa okwe musajja teyanganakirira ku poliisi nga nfuna reference. Kukwata. Ne maama wooli omuwala omuna Kenya. Kasibe kayitiridde buyayeyaye. Wangamba mukongo. Ani omulasita yali omukongo? Awo oli muna Kenya, lasita yali omukongo. Bali nga bana Kenya jasi nga boogera oluswayiri. Oluswayiri nga lubagatta. Teze nali ku nnono. Tomanyi kaswayiri? Nali sikamanyi. Osinga kumanya kazungu ako. Ah, tompayira kazungu kagenda kitono. Nali ku lwa nnono luno olwaffe olw'e Buganda n'oluniganiga, naye nga ndi awo ku Luganda ennyo we nali nsinga obesi. Oluganda yali alumanyi? Yali alumanyi, kuba baali bakulira awo. Amala okwepangira ku mbojjaayo, omukuba engumi, omuggala. 20 mu bbanga 3 mu kifuba nali musi afuna reference. Kati naye era omutima nga wakoze ekintu era weepima. Jukira nagamba twali tupangisiza awo akazigo ne kyali wange Mulushidi, nga kyali wange ono Alex yali ansuzanga olwo afunye mukyala we. Abeera ne mukyala waawo, kati nga ffe tubeerawo, naye nga era bwe bigaana tukonkona Alex, owa leero byaganye tuteekeko tete munsumbuwa biki, alina nga kyali waffe omusoga eno erugala awo ku bbala tunda akakomando, nga tugenda tukalya n'akananansi nga tudda. Kati kyakuwajja ajje waka nga nakubye omuyaye, ajja ndimu ne boyi wange. Ah, kati nakonkona, tulingiza mu dinisa, ojjukira obamu ey'okutya ku makya, enkeera ku makya. Ai, kyali wange nga Mulushidi yeebase. Kati neŋŋamba nemuggulira, nemugamba twogeremu, netwogera. Kati nga nsuna ku kyali wange afulume enju njogere n'omwana ono kikyakola ki. Mulushidi yagalira mu nnyumba, suna Mulushidi demu atudde wano, tudde wano. Kati nga natidde dajjukira nakubye omuntu. Kayumba kaffe twali tukasasula 800,000, nze ena ne Mulushidi ena n'omutwalo gwa masanyalaze. 9. 9. Ati Mulushidi ono yalinamu akamanyiiro ke, oluusi nalemererwanga taata wa Mulushidi n'atuteekako. Nga taata wa Mulushidi bambi yafa nufa, Mungu amulamuze mirembe. Taata wa Mulushidi oyo yalina akamono kake nga bosimani pala agisibira eno mwoyo, kati nga ajja natugulira kapeti awo biki, twalina ne kakompyuta kaffe, kuba jjukira nagaye twali tusuubula ebyo bikompyuta, kati nga tubifuna nga tulinamu kakompyuta kaffe, naye nga lwamu mutono nga kakekwatakwata, naye nga omukulu oli mulokole Mulushidi, ng'olwesande ngaolwo asobola okukuba enyimba bbiri. Eza gospel nowetamwa yalina n'olwensi lumusigwa mu bikopo nenene nga twalina ne kawufa kaffe alina n'olwajulizi babiri taguyina buyiniko omukisa gwa mukama era ndiba bulungi kuba omukisa gwa mukama. Ng'asobola okuwa tegulina buyinike emirundi ng'ena ekubo waliyo eh, sitaani ayagala kunku ng'alukuba kati nga sirina bwogerero. Ufa ye ufa yaffe ffenna era kyatuleetera obuzibu ekintu ekyo. Anti bwe twayomanga tuga tutemeteme ebintu byoma agende wuwe, kati tuga ufa tugitememu nayambazzi. Kati ate awa Murshid yajjanga natuteekako natugamba nampa ne ssente awo nalina ekisunsu ng'alaba ndi muyaaye nampa ekida salako enviiri olye nakuwa bikisa ah, naye nga zisobola sala nviiri aga muzeeyi kuwa ekitiibwa n'ebyo biviireko ddala. Wamwatulira? Saamwatulira mu mutima naye nga biviireko ddala. Susyalo ne stamina. Ekida nenkira naddala nemugamba muzeeyi amasaze gagenze naye nga wayiseewo ngenako nga mugamba naye enkya wenzira naye zasobola kujjako nviiri newadde muzeeyi namuwenga ekitiibwa muzeeyi wa Murshid. Ate Murshid kyakuwajja tubyogeremu wakubye omuntu lwaki otuuka awo? Nsuna ku Murshid agaanira mu nju. Omusuna kiri kitya musuna kiri kitya era kitaka tekandope Murshid nga ng'agaanye agaane mukuba eriiso lwali lutalo kyakuwazze mu nju twogedde twogedde. Murshid agaaniddewo mwogera. Agaaniddewo awulira jjukira nga saajogera ng'awulira. Eh? Twogedde ne kyakuwa nangamba eh, mate saaba bakusibe maama namuwulidde ekiro balina beeramu nze kukulabula. Duka. Duka. Ngana ngamba nga jjukira nalina ekibuli ky'omu Kisenyi. Oyo lasita nzizeeyo mukonkonye mulaga lasita leka tugenda kukuyiwa ebinnyo omwana. Ku luggi lw'ekiro nno. Nno mpulira obuzu ngenda kukuyiwa ebinnyo gwe kafala mwana ate kati wali senguse nankeera gwe fala ate kakati ngenda kuleetera abaniga mu Kisenyi bakube kube. Eh. Ngenda kuleetera eggaali gwe owedde. Va ku mbojja yange. Ati agala kunsiba gwe fala gwe yakajja kuno gwe. Oli wampi bbiri, oli daawa. Oli fala nnyo oli fo, oyagala kumanyira gwe tonayiga na Luganda site. Tomanyira gwe oli fala. Eh, bokuba. Lugindu byekubye. Atidde. Ataza okwogera Oluswahili. Kubye obusimu munda awo. Oluswahili lwayogera. Asooka apita mukono nasula mu kisenyi nange natya. Mbojja ereese obuzibu. Nti nsula mu Kisenyi. Aŋŋamba naye nedda nzirayo. Kumbe baayise poliisi kati mba nakatuuka negalidde. Naye era nali omutima era nga bw'omanyi yakoze omusango. Ngenda owulira kokoko ennyumba yali teyajjukiranga emizigo ngeno waliyo ceiling. Kasita nawulira kokoko ngenda okukuba ku mulyango nga maama w'omunakenya oli maama Kyakuwa Nazaala n'omukongo n'obujama bubiri bukutte embwasi. Alex ng'ali wali yafulumye edda iki kiki ekigenda mu maaso? Nga mpita mu ceiling nagwa mu nnyumba y'ono ono weeno nga blaza onansonyiwa obimanyi. Gayi nga kyali oba erinnya ndye Maaka gayi bamuyitanga Maaka ali kyali wange. Twapangisa ku mizigo gye gimu. Maaka nga nzigulira nga mpita mwashe. Olukidi ndowooza nga bagulira nti yayitamu takyabeerawo. Nga ŋŋenda ndiira ku nsiko. Nga ndiira ku nsiko mbeera mu Kisenyi naye ng'era manya okomawo olaba abantu bange. Mbeerayo mbeerayo Alex ndowooza ng'ayogera nabo. Kati waliwo ne muganda wa Alex awo Kiito yali asse omukazi. Musiba mutya Jimmy biki biki. Kiito yali abatabukidde. Muganda wa Alex avumye avumye mukazi nawe nga tolina kyoli oli kyogamba wano olowooza akataka kyamaanyi wa Ati lwe muvuma. Si andirodi waffe nga nga wona abeera neighbor wa neighbor nga naye nga ffe tupangisa ye akola waki abeera eri. Kiito yali amuse Kiito naye bamututte speed Alex nga Kiito bive mbajja kusiba mukazi nga wa busungu ng'anyiiga mangu. Ndowooza nga babiri akawaani mala wiiki siddayo mbeerawo mbeerayo. Mbeera mu Kisenyi. Mbeera mu Kisenyi ng'olwo nina ne gye ndaga eyo oli kyali wange, dansa ana erinnya ndyabidde. Wembule. Waliwo oyo gwe nagambye yantwalanga ku Freedom City, Jovani. Yali omuyiiya ennyo. Aha, kati nga nigenda ku Freedom City eyo. Then nga we olusi nga we ngende e, e, ne nkomawo kendi Nalukolongo ne nsula nga eri gyawunye erusaze Kosovo eyo. Ah, kati ne lumu twali tuva ku Freedom City kiro. Ane ngamba nfa kikanzireyo e Lugala. Byaggwa dda. Byaggwa dda. Saawa nno ziri mu 7 eyo kiro. Natambulanga nnyo ekiro. Naye nga nze bwe mba ntambula ekiro, ntambula nnyimba. Eh? Ntambula nnyimbamu awo obuyimba. Ntambula nnyimba obuyimba bwange awo. Nzija nali nguze akawalagi. Oba nali nywe, nali oba nguze kakitoko ebiseera ebyo nga ka 5. Olina emyaka emeka? Nali era obimanyi era 15. Ah, naawe byadda nga nkuze 19 awo oba 20, 19 awo, 18 awo. Wali osajja ku ddi? Yes. Awo wali gye Ng'obuntu bwonna bwekoze. Nga nzija nnyo, oba nali nnyimba nakayimba kyawo. Tinewompa emotoka akapyata, newombalira ensimbi obuwanana. Era omanyi nzija mu kkubo kiro. Kati we twabeeranga, Alex baali bamukwasa nnyini njuma nga yamukwasa obuvunaanyizibwa yasolooza n'amasannyalaze. Nga swiki z'amasannyalaze ziri mu nju yaffe mwe tusula. Kati nzija wabeerangawo gayi bamuyita Nakato. Yabanga nga omusajja yeejakanya wali awo Nakato abeera mu Kisenyi atunda sipeeya. Yali neighbor waffe. Naye ng'era tukola naye mu Kisenyi. Kati awo wabeerangawo obuniga nga bwamutaayiza dda. Nakato yali muyimbi. Bana wakadongo kamu. Abamu ne ku ssente. Omusajja bamuyita Nakato. Muyimbi yayimba akayimba bakayita Nakato. Ne bamutuuma Nakato. Wali awo mu Kisenyi. Kati Nakato ajja. Nze sinnatuuka, Nakato agira ka boda naye nga obuniga bamubaza dda abamu ne ssente. Obuniga bwalinga busatu. Nakato. Nakato. Nakato aba yakatuuka. Nakato bamukubirawo kaafu. Wepala! Wepa! Ne bamuzzako n'atagala. Nze ndi eri nkugambye ndi mu kujja. Ssaawa nga mmeka? Ssaawa nga 7. Nakato, Ekiro. naye ndowooza yali ava kuyimba bintu bye. Nze mbazoganye eno ku Freedom City. Nzija nywe ndi ka, a, nali nguze kakitoko oba kali ka 7 5 bafu X5. Nzija nkanyiga. Njuga nti vibe zake nga nja nefiiringa, de, de, neta. Nze tolina ky'oŋŋamba. Mba mu vibe zange. Olumye ekkubo. Ekkubo nga limpomera ekiro, ekiro ekyo, ekkubo limpomera ekiro era nze konsanga ekiro mbanga mulalu nga ntambula. Layira. Neta, nekola, tijja neta, jjukira tewaba ndabayo. Jjukira emisana olusimba otyo otambula okukuba tuwaze emisana. Ayi lumu otambula emisana, lumu natambuzaako ebigere, kusalaamu okwo. Akafuufu ne kankuba. Kati waliwo guy yali mu taxi. Baali babiri, waliwo yali ku boda ne wali mu taxi. Nga ndowooza bamanyi ku Facebook oba abalala balina gye bali bandabye. Ngenda owulira, Jimmy! Jimmy nga ntambula. Ne, ha, ne mmanyi, mutane nga kati oyo aleka akumanyi. Ne nga ndotunulayo, n'akyusa mulo, ha, ne mmanya mmanyidde mu bitiibwa. Ne nga ndotunulayo, n'agamba, Ghetto boy! N'ammaliriza. Ghetto boy, kitegeeza ki? Nkofiira. Anti ku Facebook okwo nagigulawo, ne neetuma Jimmy Mulo Ghetto boy. Ne mmanyi oyo wa ku Facebook. Ate ku Facebook maliriza bumaliriza, nteekayo buli bukirasiki. Obumalayo. Photoshoot nagamba nze asingayo amapoozi. Kati guy, era munaye wekyali. Ngenda okudda ku Facebook ngamba, nakulabye. N'abayimbi muli baavu, otambuza bigere. Akafufu konna kakube, muyaayaana nnyo maani. Kogwe. Mututiisa butiisa, muli bampi bbiri. Namuleka ku bulutiiki andi nange. Okwegaana si yenze. Empostingirako awo ne nkulaga nti ate ndi munyonyo bimuvinga. Si nze gwe walabye naawe, biki by'oŋŋamba, bali bafaani banfaanana. Ali yankunyumize wali. Ku Nakato. Nakato obuniga bwamusalako ne bumukuba ne bumuggyako ssente. Nze simanyi, nzija nja nywa buwalagi bwange waka kuba twali tubeera ku mizigo egiti nga mingi. Naye ng'abantu abalala beebaka bukyali. Kati abaye bamala okuba Nakato, waliyo obukubo bungi nga badduka. Kati nze nzijja, Nakato yannengerera eri, ndowooza n'alowooza nze omukuba ki kubakubye kuba bbi. Nakato nga tafuna mabulooka, naye nga mmanyi emisana ng'afuna bulooka. Anzijja nkooloobya, wanika emikono ze mpagira gwe wamabalage. Eh? Nakato yekweka ne bulooka. Kakati mba naakatuuka, nali nkyayimba nga nfiringa nnyo kuba nalina headset, ntaddeko kayimba wa Kalifa, banange tukuba dancehall awiyaranda, nzina namu wetukuba tebakuba, wetukuba dancehall awiyaranda disco. Mba naakatuuka ejjinja, omubbi apu akati angazukira ejjinja, jamu headset, simanyi kiriwo, mugamba tena Nakato nga wababano omukuwaba uno. Kati nga amanyi mukudduka nze sinagenda kuba balinga basatu. Nasooka nembiyita bya lwali. Nakato nga agala kunzita. Nasooka nenga Nakato nze Jimmy ng'abiwulira, Nakato nga tabiwulira. Ho, kati nno munywa ngamba nga nno Nakato asobola okuttira wano. Nakato anti byogamba bya ddala, kuba Nakato akabozi akanyumiza ab'omu Kisenyi bo bali bamanyi lwali. Nakato omusajja batebeerabira. Buli anti wansanga mu Kisenyi, buli twesanga Nakata ngamba nali nkusse, gamba abantu nti nali nkusse. Dayira. Byogere. Byogere nali ng'abanyumiza, naye nga Nakato kituufu yali anzise. Nziruka, abantu batandise okugula amayumba. Nakato muganze siri mubbi. Nakato, Nakato alemezamu abantu baguddeguddewo bangoba bangoba. Omanyi kye nakola? Nanti nabuuka kikomera eno gyenkwana mu Bannakenya ku buko. Gyewagwa? Gye nagwa mu kikomera ntaase obuki. Obulamu. Obulamu ne bandaba. Nazala. Abantu baweze ne bannazala bavuddeyo. Nyingidde ekikomera, nyingira mu toyi esooka nga teriko kagala, nyingira mu yokubiri. Wegalira omwo. Neggalira omwo. Ngenda owulira abantu baweze ekiro bakutte emiggo, ayingidde omwo, ayingidde omwo. Mutoyi. Tannabuuka mu kikomera. Kati alabika ali mu toyi nga mwendi, naye nga ate wolemera mu toyi bagenda kukutta. Nenva mu toyi nembuka ekisakate ekyaba eyo gye nali nkwana nengwa eri emabega. Nakati akutegedde nti gwe mulo? Tannantegeera. Kati awo nga sikyasobola nakugamba nti nze mulo, tebikyakola. Sawa ziri 8, ekyalo kyonna kifulumye byaddala. Awo olusaze nva mu kikomera mbuuka ekirala, bagenda okeera nga siriiyo. Kozesa obukodyo. Nkozesa obukodyo. Nina toyi gye nagendamu awo endala, nenesibirayo ne banoonya, abantu bafulumye bannaye bandi bakusina otambula nyo nga omanyi ekyalo, buli omu aba anyumya ndi mutoyi ndiwe, naye nga boyi omutima guli bwe guti nga manyi leero leero ngenze du du du. Toki. Bannaye banoonya, nempulira n'oyo maama woyo omuwala kyakuwanga, bannange bannaye ababbi bali kuno, banne basusse, naye nga tebamanyi nti nze. Bamanyi bubbi bwokwo olusaze mwabeerangayo obubbi. Anti mutoyi navayo ku makya. Naye toyi yampunyirira muganda wange. Eh? Ah! Naye nga sibiwulira, naye navaayo boyi, toyi yampunyirira anti navaayo ku makya 1:00. Abantu bakugjayo? Nze yejjayo, anti saafuluma. Wagamba siva wano. Siva wano, kantase obulamu, siva wano. Saafuluma, toyi navaayo saawa ejja nga nfuluma, naye nga mpunya bitya. Toyi. Toyi. Zerifaanira size zino eza shower. Ah, nabisa olina. Lwaki? Ebyammwe ebyaba general. Ngamba toyi z'emizigo, kati oba okitegedde. Kisenyu kalina. Si kalina, erusaze si tewali nnyo kale, era toyi z'emizigo nga mizigo nga 20. Teba mbi nnyo, teba nnungi nnyo. Ha? Nvaayo nkomayo waka, naaba, ngenda nkonkona Nakato ambuulire yabadde agala kunzitira ki, namukoze ki. Nkonkona Nakato, mugamba, "Ssebo, wasuze otya?" Nti, "Bulungi." "Okimanyi babadde otta nze, twala eri mulo koze wadde onzise." Nangamba, "Katonda wa," nangamba, yampa 3000, nangamba, "Soka nonywa akato." Nade nze nade ngenda kutta, nabadde simanyi nti gwe abasajja batutte sente zange 250,000. Eh, Bannange, eh? Ekyalo kikuŋŋanya nti yono banaye gwe nadegenda okutta nti banemulo wawonye, banewawonye, banewawonye, bali bamalira Jimmy wawonye, nadegenda kutta nembaga bannaye mwankoze kino nekino nti eh, eh. Buli omu ng'aseka kubeera kisekebwa noba owulidde emboozi oseka. Kawalagi wakasuulawa nga bakufuuziza okukuba? Kati kankubuulire, teri kintu kya bulabe walagi yeegaana. Eh? Taba kyaliwo nga giwunye, ekikubwa kyonna we giwunya osigala kuwalali. Ebikubwa bye bibi, ebikubwa bibi nga giwunye. Layira. Eh, oba kwalaali. Gwakwamuka. Gukwambukirawo, ate sina mwenge gwokka, n'enjayi. Ah. N'amayirungi. Ah. Eh? Enjayi ng'ekuba. Eh? Kisinziira, nze ogaye nga gyawonye. Osigala omu. Osigala omu. Ate nja kunyumiza kaboozi akatwahiraiti ayi nali naye nga omusajja olina kewali onzise nemuga ate yaba ogenda munyumiza akantu kewakola kabulabe. Twayo omanyi kyeyakola? Ah, ah. Omutegere twayiraiti. Mumanyi. Eh, muwumuza corona present sir nagadia ate Mumanyi Twilight. Atulaba alina omugira ekifaananyi kya Twilight nagadia sanitizer. I'm present, sir. Yamugamba virus. I'm present, Smile sir. man, I have nothing to do. Eh, Twy. nothing to do. Twilight oyo yalina baboyi be mulungu eyo tugenda twayi bamuwa kacyayi kenjayi. Bakalunga ka abo. Kabo. Eh? Twayi era mugenda tulina ogenda wa metaniki osooka omuwe kasitola. Twaya n'akanyumya. Alina okukanyumya. Aha. Bungi naye alina obuntu bwe, naye yekola obuntu bwe Twilight. Ha? Twayi abasajja bamuteekako kyayi, kacyayi bamuwa akakopo. Omanyi kyayi wenjayi takubirawo. Nze Eh. nze nali kamanyi kacyayi ako. Twayi abasajja ajjukira nga womanyi twayi sita bamutaddeko. Eh, enduulu evuga. Tubali wali mu vibe nawe nga womanyi. Bali ne sita batudde. Sita. Aha. Nywamu akacyayi kakopo kamu. Eh, mugamba eh, ndowooza waba mugamba wayi nywayo kamu. Kati nga omanyi kawoma tekakubirawo, munyongera akalala. Twayi atumye akalala. Twayi ndowooza nywa obukopo nga buna. Mumanyi wa ddabo. Ayagala nnyo sowaani aba wano. Wano. Twayi wali onzisi twayi Twilight nga nywa obukopo ndowooza nga buna. 5, yogera ddala 5. Kale 5. Ah, kivireyo. Kivireyo ddala osobola okitegeera. Aha. Twanywa obukopo 5. Oba 6. Atugenda 5 mwana yesu olaba naga musajja mpayidde bwali 5 buna. Tugende awo kale. Twayanywa obukyayi tebukubirawo, kyayi wenjayi nga wogima era omwana yagimbako kyayi wenjayi. Abasajja balinamu akakata, balina otutuza ku salama road. Eh. Kyayi twayo ebintu atandika obiraba obulala. Eh. Kangeze otambula odde eno, ndowooza twayi yalaba atambula tudde eno bwetuti. Tokola kamera. Eh, tokola era muto wange. Twayi ati twayi Atandika okulaba abantu weba batambula bagenda mu maaso bwe Eh. bati ng'ekituufu balina kudda buzzi mabega bwe bati. Naye nga ndi bulungi. Ah, oli bulungi muganda wange. Atandika otambula dda emabega. Oli bulungi, oli bulungi muganda wange. Kasati era eh, kakala kieko. Atandika okubuuzabuuza. Eh, dredi yaffe gyeri shuwade tugende batutwala abasajja tuze kusalama. Ha? Twayi ng'akuba essimu oba akubira maama we Eh. oba akubira ani ng'amugamba halo gyendi simanyiiyo ne bendi nabo bampambye sibamanyi naye wenfuna ekizibu kyonna Eh. munoonye musokera mubuuze mosikani oba munoonyeze mulimbo simanyi gye bantwala sibamanyi simanyi kintuuseko newendi simanyiyo. Eh. Nga muli naye muwulira. Tuwulira. Kati buli omu yeebuuza omusajja abadde ki, naye nga abasajja abasinga bonna ali bakoze eki bavuddeko. Eh. Twayi yeekola obuntu awo. Omuntu kinaawo kuba obukubi. Yeeralikirira ng'amanyi alina balabe. Takyakutegeera. Takyantegeera, nange nfuuse mulabe atandise okwepima. Atya? Ng'ali nabalaba ndowooza ng'ala tugenda musaddaaka kuba obubonero. Eh. Eh. Twayira ki? Somesa pule. Eh. Yuga yali boyi wange nga tuzoganya naye. Eh. Eh. Awo yagirina awo twayi nga tubala ffenna ssebo. Disco. Disco nga yayisya. Obimanyi naawe. Teba bisaba ya lockdown eh. Eh, lockdown awo yazikuba. Nakuba muumuza corona, nothing to do kigongo, simanya biki. Nga tugenda wonna. Nga bamuteekako. Twaye enyaye yamukuba. Kati nga tulina kwawukanira wali ku salaama. Abatadde emmotoka bavugako bubuzi. Eh, eh, baba baloodi nga womanyi bo baba bazaamu ne babata. Kati awo nga tulina kwawukanira ku salaama buli omu abala ebibye kuba nze ate awo sebe nali nsula ne yuti boyi wange awo katuba naye twaye ekyayi w'enjaye yamukuba. Era twaddamu ne tubyogerako mu maaso. Tufunye vibe. Akuba amasimu atandika okwekyanga ki ekyali mu motoka awo. Ffenna nga tugamba omusajja abadde ki? Kuba nze saaginywa. Nze kuba awo nze nali nywa eno eyaffe. Eh, onywa kakuwuta. Akakuwuta nali baakantiisa nga manyi ka bulabe. Nze nga nze siva, nga siva ku kibanga.